temulabanga Man U yatukubye omupiira babadde bakubye Bobi Wine omupiira eggulo ayayayayaya babadde bakubye Bobi Wine omupiira ku Ssegirinya kakati kambabuulireko Katonda karakita gyaba yakutondera mu gwe gyobeerangako tewabanga akusirwaza nti ebyo bya kiyaye bw'oba atonda wange oli muyaye beeranga muyaye karakita gy'oba omanyi kyekyayambye Bobi Wine yatuuse ekiseera nagaka tuggyeko gloves nalabye exploitation nga ne family egyegaseemu omuwadde kaadi awangudde Bobi Wine awadde oli omugenzi kaadi awangudde omugenzi emyaka gyonna awaana Bobi Wine bamusibye olugambo lugamba nti n'ebimu ku byamusibye yali royalty wa Bobi Wine emirimu yagano gikola ku Bobi Wine avuddeyo arwadde Bobi Wine ajjanjabye afudde essimu family gye yasooka okuba ng'omuntu afudde yagikubira Bobi Wine mumanyi kye kitegeeza mu malwaliro njagala kunyumya ne ku bantu abalina responsibility abalina ku magezi abalabyeko ku situation yezo biru zonna twala tugende bagikubira Bobi Wine ne wabaawo awaasa aba VAR ne bagamba tannafa era ndo firimu etandika Bobi Wine baba kukuba mupiira gw'eggulo simanyi kyewandikoze ku ddangulu ekyamuyambye Bobi buyaye bwe n'ava ku bantu abalala bonna nagamba kati kanwanire eddembe ly'omugenzi kubanga gwe mbadde mmanyi kubanga family ekuvaamu ne family ezo teziba bakwano bafe abamu ne bw'omala okufaata abantu bamwebuuzaako nnyo n'ayogera ku interest ye n'okusinziira ku nnugu gy'akubaddeko Bobi Wine yalwaniridde eddembe lya Ssegirinya mu bulamu ne mu kufa Allah Bobi wawonye olweggulo mwalabye state esobola okujja n'amaanyi gonna ne ssente nekwata olumbe lw'e Masaka ne lutwala ejjinja nga ne mama bamuguliridde n'abaana ne bakazi bo natunudde eggulo nga singa ng'abantu sebo beekaza naye nga bw'obuuza omuntu singa Ssegirinya ali wano yandironzeewa awo tewaba nsonyi tebalina nsonyi Ssegirinya yafudde mama wa Ssegirinya yatuseega nti weebale nnyo wamu omwana wange kaadi n'ebirala byonna naye kati twebaza n'omukulu Mpuuga akoze nnyo ku mulambo oli yafudde kati tuli ku mulambo highest bidder w'omulambo abantu abalamu gwe bagenda naye ebya Bobi byawedde Bobi walwanye wawonye kano naye kaakati nze kyonna ate kye nninze ennaku zino kye tuyita few moments later eno egenda kujja mangu nnyo okusinga n'eyassanya famire ya Ssegirinya mwangu wennyo mugende wa Bobi mwetonde kubanga kati yayinza okufunamu ku nsonyi Bobi alina omukisa sigulabanga bamwegaanidde mulumbe ffe tubadde tulinza kuvuma Bobi nga tayambye famire ya Ssegirinya bamwegaanidde mulumbe ne bagenda balayinga ne bali interest yaabwe yabadde ku mukolo guno guli final gw'akazindaalo kalwanye kawonye olwo ka Bobi humiliation gye wabadde oguddeko Bobi nze nalabye exploitation gye sirabangako abafirika beexploitinga omuntu watali nsonyi webale nnyo watuwa kaadi naye olwaleero luno olw'omulambo oli yafudde tewakyali nsonyi amaze okutegeka ennyimbe zonna basirise akoze buli kimu ajjeeyo omulambo okujja omulambo omudwaliro mumanyi ekitegeeza ezo bills bagumujjako omulambo n'ensonyi tezibakutte abantu b'ensuubira nti baganda olumbe balugjawo balutwale abakungu b'emmengo balujja olumbe mu maka balutwale mu kisaawe Allah eno Uganda bamutagyegendereze kati abagezi be basiru abasiru be bagezi abatuufu be bakyamu abakyamu be batuufu Bobi wawonye olunaku lw'eggulo naye embeera omukyalo omuyaze n'agamba nedda ffe tuli ku democracy abakungubazi we basiimye naye nninze few moments later ya family eno ejja kuba esinga eyassanya kubanga ababadde bagizanyisa firimu nabo bennyini ebyabwe tebabiggusa njozayo za Man U yatuwangudde tujje mu kakopo kefu